bali babasibako obutatambula mawanga byakutuse era waliwo abagenda okutandika okutambula mu linnya lya Yesu. Tugenda kulaba embaga ez'amaanyi mu kifo kino era munyonyo gaveni tugenda kuzifuula bise kubanga Mukama yandaze muno mugenda kubamu abantu bagenda okwasibwa embaga mu bifo eby'amaanyi eby'ekitiibwa. Haleluya! Kubanga ebyebikko ebisengero byamenyeka abaana ba Isirayiri ne batambula buli baali baagadde. Kati ebisenge nga bimaze okumenyeka teri kigenda kuddamu kulemesa mu linnya lya Yesu. Haleluya! So tugenda genda mu kigambo naye nga tetunagenda mu kigambo tugenda kusooka mu kiseera ekyokuwaayo mu nnyumba ya Mukama. Bayibuli egamba temujja mu nnyumba ya Mukama ngalo ki? Ngalo nsa. Tugenda kuwaayo ekimu eky'ekkumi ensigo. Nabagusomeseza luli ne mbagamba nti kino ekibbo kiba kya nsigo. Ensigo kiba nga bw'osimba ekintu ng'oyagala kimeruke. Kati osobola okuba nga weeyama olina ekintu kye watwala, olina ebbaasa gye yatwala, oteekamu n'ensigo yo, n'ensigo eyo n'ogituuma n'ogamba Mukama ensigo yange eno poloti, nga Mukama alaba ensigo. Wano kiweebwayo kyo wali oteekawo ekimu eky'ekkumi. Haleluya! Ng'omaze okufuna ekiweebwayo kyo kikwate mu ngalo tusabe tulyoke tugende mu maaso. Kikwate mu ngalo ogimirire tusabe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo, abaana n'abavubuka Mukama balina ensigo, balina ekimu eky'ekkumi, balina ekiweebwayo. Nsaba otunulire emikono egyo yonna egiwanikibwa nga girina kye gikutte mu ngalo Taata. Mukama nsaba bawe omukisa, toganya mubi, toganya Setaani kukwata ku byabwe Taata. Mukama bawe omukisa, nabo bagenda kweyongera okuba omukisa mu nnyumba yo. Mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe, amiina. Tugenda kujja nga tuwaayo, jangu tuweeyo mu linnya lya Yesu. Juga sipiidi ejyoweeyo. Ng'abantu bamutereka amaaso awo, Katonda agenda kwolesa ekitiibwa kye ebyobulamu bwo. Olina kusigala ng'olina okukkiriza. Katonda agenda kwolesa ekitiibwa ebyobulamu. Kikulu nnyo okumanya nti awo wakati w'omuyaga kasita Yesu abanga waali buvunaanyizibwa bwe okumuyita alyoke akole obujulizi. Totandika kunumu, tonyigira bamutaddeko maaso kubanga abo Katonda abalese obujulizi bwe butandikira awo balyoke basaasaanya amawulire mu mawanga. Musisita gundi walitegedde nti abatasula wano mu kazigo wano okimanyi nti ali mu Amerika nti ate yakiva mu Amerika ebifaananyi tobiraba bangamiina muyaga kyoguli mu maaso gwakusula njala tolina mulimu. Kyalaze n'atuma obujulizi n'agamba omuyaga gwamulondodde. Omusajja yamukubidde essimu n'amugamba mpaye ku kasente, nkusaba ebyuma tobikyusa. N'amugamba mpaye ku kasente n'akola ki? Ng'agenze mbu n'amusindikira ssente teyazzeemu kumuwuliza, naye agenda kuddamu okumuwuliza nga gwe yasindikidde ssente n'ataddamu kumuwuliza, agenda kuddamu okumulaba nga si oli gwe yasindikira ssente n'akamuwuliza. Katonda agenda kuba mufude muntu mulala ng'amusitudde ng'amutte wali we ali bamumanyira we yali yamuleka nga Katonda amwamusize kyalekala. Nze kinjagaza ku Yesu waffe ye Katonda akusisinkana wakati mu muyaga, tasobola kukuleka wakati mu muyaga. Abayigiriza bano teyabaleka wakati mu muyaga, yasobola okubibyukira omuyaga ogwo, yali wamu nabo mu muyaga, teyabalekaayo mu muyaga, yavaayo nabo wamu mu muyaga ne bawangula omuyaga nga bali wamu. Haleluya! Naye leero fayibu yammwe eri wansi kiki? Kamera ze mutidde kiki? Wangi
Twagenda mu malinnya Bible y'abaana. Kamera gye mutire. Kampulirayo amiina mu linnya lya Yesu. Anti kati mulimu yinza okuba nga yagala omwami tugeze mu kyalo. Najja mu kyalo. Kati agamba, genda kundaba ku TV maama. Hallelujah. Hallelujah. Yesu agenda kuleka mu muyaga. Agenda kubeera wakati naawe mu muyaga ogwo. Bw'anaamala aveemu naawe wakati mu muyaga. Ekizibu kireke kimuddire. So, newankubadde ng'oli mu muyaga, tova mu muyaga ogwo. Beera mwogomiremu, lwanira wakati mu muyaga ogwo, kubanga Yesu ali okulwana wamu naawe okulaba nga akuwanguza. Kubanga amiina. Haleluya. Kama mulwana tova wakati mu muyaga. Lwanira wakati mu muyaga ne Yesu. Amen. Bati mu kibuga bakomeddeko ebigambo. Musumba banjogerera ebigambo. Ate munanga bakyala banjogeredde nze mpulira nakoba okubigoberako musumba. Navuddemu n'ensimuka. Tova woofuna ssente olwokuba bakwogerako. Tova mu katale kubanga bakwogerako. Lwanira wakati mu kasaba awo. Lwanira awo mu muyaga ogwo. Kasitaba ng'oli ne Yesu ojja kusobola okuwangula mu linnya lya Yesu. Tova mu muyaga. Beera mu muyaga ogwo. Olwane wakati ne Mukama. Katonda yeeyogereza ekitiibwa. Tova mu kika tokivaamu. Nange ekika kinjogerako olw'okuba ndi bubiri bangamba nalokoka bansegere nedda tebakusegerere. Sigala ng'oli mu mulokole nga ne mu mitingiza kika ogenda. Bwe bayitolezeko amagenda ne bwe batoneza ogenda z'ogenda kuwaayo bw'ojja mu mitingiza kika ojja musemba ng'ogambe nze gundi nze nakayiza nange wendi. Sina ze ngenda kuwaayo naye wendi. Haleluya. Oyo wamusoma nzirabetinana bataawo. Nze bwenenenezegaboogerako kize nyambadde obubi. Gendayo newankubadde oyambadde bubi. Kubanga ekiseera kigenda kutuuka ekyo kyolabanga ekitasoboka Katonda akikuula ekisoboka mu bulamu bwo. Kyokola ng'oli wakati mu muyaga kimatalinga kinene nnyo mu kuwangula. Bw'osalawo okutuuka omuyaga ogenda kumaliza nga towangudde. Naye ng'oli wakati mu muyaga Yesu kasitaba nga waali bw'oyita Yesu linnya lye ogenda kuwangula muyaga ogwo mu linnya lya Yesu. Haleluya. Simanyi muyaga gw'oli oyinza okuba nga woogolera amalogo mangi bakuwalana oba oli mu nfumba eyo gy'oli tolina mirembe gwe bayogerako kino kyokoze ne kyotakoze ng'olowoozamu nti kansiuke kagende mu kyalo nkugamba todoba. Yimirira muyimirizi ogenda kulaba okulaba mu bulamu bwe. Yimirira muyimirizi ogenda kulaba Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Haleluya. Katonda ali wamu n'abo abayimiridde mu muyaga. Ali wamu n'abo abatamuvuddeeko wakati mu muyaga. Ali wamu n'abo abalina okukkiriza nti ne bwe biba bigaanye enkya bigenda kusoboka. Katonda ali wamu nabo. Haleluya. Oyinza okuba gwonna watulaba ku tivi nawe watulaba ku tivi essaawa eno. Oyinza okuba ng'oli mu muyaga gw'ebyenfuna n'omwami wo ne mukyala wo. Tuli mu makaago. Yimirira buyimirizi mu muyaga ogwo. Katonda agenda kukolera ekyamagero wakati mu muyaga ogwo. Ogenda kulaba Katonda wo ng'akujjukira. Haleluya. Haleluya. Muyaga gw'okiri w'olimu olunaku olwaleero. Muyaga ki w'olimu? Ogwo muyaga gw'olimu wakati mu muyaga ogwo Katonda agenda kwegulumiza ekitiibwa kye kirabisiwe eri obulamu bwo. Otandike okujjukira
okukira otunule mabega ogambe nti Mukama wano nayitawo otya nga Katonda yakuyisirizaawo ogambe Mukama kino nakikozeeka nga Katonda yakikoze ogambe bino nga sirifaanana nga Katonda akikukoleke olw'ekisa kye nga tolinga bwe wayingira mu muyaga ogwo. Haleluya, haleluya. Beera n'okukkiriza owooluganda. Ngeze ne mbuuza abantu wano nkyaliwa ng'olieyo nga Yeriko bwe yamenyese mu nsi ey'omwoyo ne ndabayo abantu nga babiri abalala bagamba wange tannamenyeka wadde bamumenya ku Friday wange akyaliwo kubanga okukkiriza kwe kutono. Wakati mu muyaga gw'olimu olina okuba n'okukkiriza. Ne bw'oba ng'olengera ennyanja ekwetoolodde, ne bw'oba ng'olaba bizibu byereere, ne bw'oba tolina ssente, ne bw'oba tolina nakyogenda kulya, beera n'okukkiriza nti gy'oli mugagga olw'enkya, nti beera n'okukkiriza nti ggwe togenda kufa nga bw'oli. Haleluya. Nange nabeerako awo nensabako ne ku mulimu. Nze nasabako n'omulimu gw'okusiiga enkoko ne bagunyima. Nagenda nensaba omulimu gw'okusiiga enkoko nga ngenze ku woteeri ne mbagamba nzize kusiika nkoko. Ne bambuuza enkoko omanyi ozisiika? Ne mbagamba nzimanyi. Naye ekyamazima nali sigimanyi gisiika n'okugitta enkoko nze simanyi kutta nkoko, sitanga ku nkoko naye nga mmanyi okugamba nti mbimanyi kyekinantaasa. Naye enkoko zimanyi kinzimanyi. Wali okisiizeko ntayisize Mukama wange eyali agenda okumpa omulimu n'aŋŋamba nkuwadde omulimu. Bwe yamala okumpa omulimu waliwo maneja, simanyi ndoza maneja teyanjagala bwagazi, n'alyoka amussa ebbali n'abaako akama ke yamukuba. Ngenda okulaba maneja Mukama wange ampadde omulimu ng'atajja ŋŋamba nti omanyi ngenda kukubira essimu. Nenninda essimu omusajja teyankubira ssimu. Bannange nali bubi bwe bampa omulimu ne neebasa nga ŋŋamba Mukama nkwebasa kuba nali maze ennaku nga 2 ng'ekyokulya sikirina. Ne ngenda nnoonya omulimu gw'okusiiga enkoko ku bbaala ne mpulira bubi ne ŋŋamba Mukama ne guno omulimu ogw'okusiiga enkoko gugambye nga Mukama yalina ekyamagero kyagyendi. Naye olwaleero nayita nanga nsiige kuko nali ngeze okunoonya ogw'okusiiga enkoko mpitawo mu mmotoka yange nga ngenda kubabuuzisezeza waggulu. Saagala kumanya kubanga Katonda yakyusa naye Katonda agenda kukyusa ebiro ebyo, agenda kukyusa amagenda go. Awo n'olupya mu munene awo ogenda kuddamu okuyitawo ng'oli mulala. Haleluya. Mukama akuwe omukisa. Bano nga banyuma okubulira eti bagamba ne ku ssente. Mukama akuwe omukisa. N'ekiramu okuyitawo nga sinza oli. Naye ekiseera kiriwe nasabiranga ogw'okusiiga enkoko. Ne omusajja nanyima ogw'okusiiga enkoko. Ate temulaba ebiseera ebyo nali muvubuka nga ndabika bulungi kati kukaddiwa. Nakaddiwa ndabika bubi. Enkanyinya zonna zinneereeze. Nga bwe mumanyi emyaka egy'ekikale. Naye nga ndabika bulungi nnyo. Ne ŋŋamba yeye Mukama lwaki banyumye ogw'okusiiga enkoko? Ate ebiseera ebyo nga ndi kasajja katono. Ne mpulira nga neekyaye. Naye nga nalina omuyaga gwe nali mpitamu ebiseera ebyo. Nga omulimu ngo nga natandise ne ssente okuzibala. Naye ng'olowooza bagenda kumpa ssente mmeka? Omusajja yali aŋŋambye nti ogenda kusiikanga enkoko buli lwaggulu ŋŋendanga kubankwa siringi 1,500. Ne mugamba Mukama wange ŋŋenda kukola. Haleluya. Naye ng'amagezi gali muno mu mutwe gatudde. Ebiseera ebyo nali mmaliriza ddiguli yange ey'okubala ebitabo. Naye nga tewali mulimu gujja, nga tewali opportunity ennungi ejja eri obulamu bwange. Munnange bwe navaawo ng'ogwo gugaanye ne nfuna mukwano gwange. Mukwano gwange yali alina akalimu kakola mu kibuga eyo. Ne mugamba ne mukwano gwange lwaki tompa omulimu gw'okwoza engoye? Bannange mukwano gwange yali mulungi n'aŋŋamba nkuwadde omulimu ogenda kwozanga engoye zange. Naye ndowooza naye olw'okuba yalina engoye entono yali si mufumbo n'agamba nti ndogenda nga kwoza engoye zange limu mu wiiki. Bannange nga nkeeranga buli lunaku buli lwa mukaaga ŋŋenda mu nnyumba ya mukwano gwange nentosa engoye entuumu bwe nampa siringi 10. Haleluya. Naye temwebalizaako yali mulungi nnyo nti yamulanga omugaati ne musigalango. Kati nze bwe nagendanga okwoza engoye nasomolanga wali mugaati navangawo naye nga nagwo gumazeewo. Haleluya.
Hallelujah. Neno sengoye ate mukwano gwagoli omugati gwekula kwali mulungi akwali musuka nangulya nga nangulya simu ngebiseera n'esimu teziriiwo nagamba yiyi omugati gwenasewo nga nagumazeewo dda ne mugamba tofaayo naye nga omuyaga gwempitamu nga mungi nengamba naye Mukama ekiseera kisobola okutuuka nine mugamba Yesu lwaki tonzijja wakati mu muyaga guno. Haleluya. Naye Katonda akyusa ebiro abooluganda. Katonda akyusa amagenda go. Katonda agenda kukyusa amagenda go. Lunaku lumu nali ntambudde. Omanyi ntera okutambula. Nimba mu Uganda ne ntambula. Emabega kawo nagenda ne ntambula. Alika kuba nali Dubai oba naliwa. Alika nyinza okuba nali Dubai oba nalika nali Heathrow Airport. Kati nentuula mu business lounge. Nentuula wali bw'oyita ne bajja nga bansabira emmere ya bbeeyi naye nga bakuleetera emmere ogyako katono n'oleka omanyi Mukama agenda kukyusa. Kuno okusangula kuba tosangula agenda kukujjamu akuyigiriza eri ey'ekigabo. Haleluya. Ogenda omanyi omugaga tamalaawo kati namwe abakyala kambawa amagezi bakututte ku geti baagala kukuwasa oba enjala ekuluma tolyanga aliko enjala weyiseeko naye bulongo ekyennyanja n'okimalawo n'abakuluma nabwo neebakwebere weyiseeko. Kirumisi buno bugalombe olimupolapola nga okimpolapola okirekewo kyonna okitunulire nga bakitwala bwekyo akitwala bwati naye ng'enjala ekuluma naye ng'olina kyopanga. Haleluya. Naye neebaza Mukama Katonda yakakanya omuyaga gw'ebyenfuna ogwali mu bulamu bwawe naawe agenda kukakanya omuyaga gw'ebyenfuna ogwali mu bulamu bwawe. Eweyiseeko owooluganda tulaga nnyo bizibu naye akuyise ku restaurant oli oswamula omazeewo ebizibu namulabako owooluganda namulabako nali muwanyinaze namulabako twatuuka ku restaurant bamuyise ku restaurant alidde bamuwadde fooko n'agamba nze zo fooko muziteeke wali naye amazzi naabe mumala bakuwadde fooko n'ekijiiko oli mu restaurant yabbe nti anti nze nabisanga anti omanyi gaffe wano mu Buganda ekolanisambala n'alyoka agira bwe yamala n'alyoka kuoga essowaani n'agikomabaali yenanga bw'atuuyana ng'amabere gonna gereese bwegati bw'atuuyana katuleebugana nananga musiba nakaba kenkuba nti kiki omukyalo yagala enninga kumuwasa naye kuyasigera nakubyogera musukulu yalasomoka n'omululu emukakuwandiba omuntu alabikaina omululu nange esole. Haleluya. Naye wakati w'omuyaga Katonda agenda kukuviira n'obulungi ogenda kulaba Katonda ekiseera kigenda kutuuka nga bwe babadde bagamba leeti nga bakonkona buli mwezi nga naawe olinamu okonkona ng'okubuuza n'amazirwa n'amazirwa kana lekayimirira kube mu ngalo ogambe nti muntu bakirimbeko ekinange kiyayande. Haleluya. Yetuulirwasi era waliwo n'atayimiridde omanyi otasobola kuba ng'aliko enyoyo gy'ekika nga ne mwamugamba ogenda kukeera ku makya ozimba amayumba agago ng'emyoyo gy'ekika gimugamba ffe waffe tetuzimba kati bw'oyimirira okuba mu ngalo zaaki kati mugambe nti gwe ne muboleko omwoyo w'ekika olw'amafuta gali ku musumba kisaaki ennyumba ogenda kugisimba obuyagala batwala. Haleluya. Togenda kufiira mu buzima obw'Oluganda ebyo tekisoboka. Bwembanze sikyali mu buzima olwaleero olw'amafuta agali ku bulamu bwange naawe togenda kufiira mu buzima obulima lwaleero. Tulako wansi. Aliwanga erinnya lye walitandeka bakulaba. Bw'omasaka okuma TV yange bagirabe.
nagambe ngenda ate buli wiki genda kubanga mbako Chelsea. Oyo abadde asaba Katonda twali agenda kwewangulira TV ekirala bemuweza TV bwenyagala somo kijjamu bakirabe bayinza okuza musumba watambula togimenya. Amen. Ogiraba TV ogenda kukyewangulira munne gisemu bulungi wanika okukono ng'erinnya lyo nga bakola kano nga ogwomu kubagambye nti wabadde osaba. Musumba Judith tugenda kukola tukube kalulu tusabe busabe tukikole tutya oba Mukama gwangamba wanika omukono okola Mukama agenda kundaga namukere Joel wali namukobe Joel wanika omukono taliwo Amoti wali Kawugu Nakalema Kathe wali Nakalema omuli naye mukyala gw'osaba Katonda aliwanga waleese nga bakuwa ekirabo waleese bakuwa ekirabo waleese nga bakuwa ekirabo kati kansabe Katonda giteekawo Mukama gw'oyagala TV agifune nsaba amafuta gamugweko oyo gw'olonze nti alina okufuna TV amafuta tegamugweko amani oba oyere bw'olaba amafuta gakuguddeko nga yeggwe Katonda aba akiyisizza mu bwangu bwe gaba tegakuguddeko owaye era bwevuli TV Nanyonjo hali ekyalo taliwo Najjinga Tina wali taliwo kati nga abo bajje abali ng'oli kapapula kano nga bw'oyinza bw'oyingire mu linnya lya Yesu nga bw'oli nga gw'omu kubawandise wali nga waliwo abantu 25 mulimu eyataddeko emmotoka talina na pamita waliwo bameka waliwo omu babiri bibiri olw'ekisa kya Katonda kino kitugenda kya mwoyo kubanga kino kya mwoyo si story bakusuza oba weesuza kitwala mumba gye bakusuza anti omanyi ekizibu baba bakusuza ate oyinza okumanyiza ngaomuntu ne sisita talina kiruwa ate gyendaba mu nsi ey'omwoyo yalagawo yafa naye nazinjiraba mu nyumba ngamu tekola mweri netekola kubanga njirengedde nengedde eddiiro ly'obulungi nentebe nzira nsobola n'ozigula wezifaanana gwenagenda ki gwe bakusuza tulina ki Hallelujah. Tukole tutya tusabe Mukama atulage oba tulonde kalulu. Wanki? Gamba ayi Yesu. Oyo gwotegekedde ekyamagero. Mutulage mu linnya lya Yesu. Oyo gwoyagala afune ekyamagero. Sister Dolina TV oli anyamalu. Wepangisiza oba bakusuza busuza? Bakusuza busuza? Ate mukyalo olina amakaba bakusuza busuza? TV eri olina yalagawo? Toba nankona TV. Kale olimba nga nkulaba.
Toba kuna TV makali. Kali yogero olugiso tujja kulungi. Lukongo kali yogero lukongo. Yogero lukongo. Ajali n'ebintu. Amina. Atori oyo mwana tadereshi baku oyina maka toyina TV wepangise nani lwaki omwana tagula TV tukube kalulu tujuwe Sharoni Rako sekere ya kofia mama. Amafuta kagenda kumukuba mu ngeri yawe. Sharoni bagabana kwitegeera kubanga kino kya mwoyo. Katonda amulonzi ajjukira emirimu gy'amukolera mu kanisa ate bwe mukyogedde ne Yesu n'akikakasa mu bantu be nabadde ndowooza nabadde sinnalaba linnya lya Sharoni naye omwoyo mutukuvu n'aŋŋamba oyo gwe nnonze n'aŋŋamba nti amafuta gagenda kumulondayo. Amen. Simanyi musumba Harriet agenda okugimuwa simanyi. Kati katusabe Katonda. Mukama kati Sharoni mukkiriza ajja afuna ekirabo kye. Mwoyo mutukuvu. Musumba ajja afuna ekirabo kye. Musumba Harriet. Oba omukkiriza ekirabo kye Yesu. Kale jangu tukimuwe mu linnya lya Yesu. Jemu mu kibokisi. Tuwaliza TV yake What you
Katonda mulungi atumanye n'amanya n'ebyetaaga. Amen. Ne bwe baba tebakulowoozaako Katonda akulowoozaako. Haleluya. Aliwo abagamba nange musumba singa ttiiga omuluduma nange Yesu andowoozeeko. Wanika omukono oguteeke mu bbanga. Oba nawe akalunai kakugweko mu linnya lya Yesu. Ekikulu olina okubeera ng'osaba Katonda. Olina okuba ng'okuŋŋaana. Ne Katonda wajja okuyima akukolera ekyamagero. Katonda abamanyi. Mukazi wattu abadde wano asaba n'abeerawo n'abeera mu kkanisa n'asaba Katonda ng'amanyi ebyetaago bye. Haleluya. Mu Katonda temulimu bafuluuka. Tojja kusaba nnaku bbiri ogaye Mukama mpototoka agiguwe. Katonda atunula ebbanga ly'omaze ng'omwegalira. Agamba kankukolera ekyamagero. Naawe Mukama akukolera ekyamagero mu linnya lya Yesu. Haleluya. Kati bw'otafunye ekintu tofaayo. Musumba akyagamba. Ate Katonda yaŋŋambye nga bene firiigi. Nakiwulidde n'ekirwanyisa ne Mukama yaŋŋambye olina okugaba firiigi. Kati bw'atalina bw'opangisa funa ennyumba opangise kubanga ojja kusooka Katonda. Amen. Mukama abawe omukisa. Kati naawe erinnya lyo nga likyali kuno tofaayo. Mukama ajja kunkwatako. N'omuganda gw'Oluganda amaanyi gakuweddemu amaanyi. Gamuweddemu agamba musumba. Tofaayo, Mukama agenda naye kukuwa TV mu linnya lya Yesu. Mukama ngenda kugaba TV nga 6 mu kkanisa eno. N'emmotoka nja kugigaba mu linnya lya Yesu. Haleluya. Nze ekintu kye bayita okugaba sikirinamu buzibu kubanga Katonda ampadde omukisa gwe nali sisuubira ng'ayinza okunkozesa. Haleluya. Haleluya. Nina n'ekirala kyempulira omwaka guno. Waliyo omuntu ngenda kumugulira tiketi agende Dubai mu kanisa. Ngenda obaana abamusoma edifiri simanyi Mukama bw'alonda ngenda kumugulira tiketi agende Dubai awukolera wikisibiri akolere mu Uganda mu linnya lya Yesu. Mukama alina ebintu nga bibiri by'aŋŋamba. Kagere ku mukono gwo ng'olina pasipoti. Ng'olina pasipoti kuwanika okuteeke mu bbanga. Kati bw'otalina pasipoti sooka ofune pasipoti oyingire mu sizoni kubanga eno sizoni ya Katonda kukola. Amen. Njagala amafuta g'okulinnya ennyonyi mu kanisa. Mu kanisa
wakiriza nakuteka mu kibeti n'owera n'olinyonyola amafuta ne gatandikira mulina okulenyonyola mu linnya lya Yesu, mulina okutambula amawanga mu linnya lya Yesu, mulina okulya ebibuga mu linnya lya Yesu. Gabayi Yesu buli kyakwata ebyange byonna olw'amafuta kibite. Gamba ayi Yesu buli kyakwata amagenda gange kibere n'amaanyi gobada, buli kyakwata amagenda gange olw'ekisa n'amafuta kibite. Gamba ayi Yesu nange akalulu kangeeke ng'era omwana bagenda okukolera ebyekisa. Tuli mu kisaala wakati. Gamba ayi Yesu nyingiza mu sizoni y'ebyamagero, nyingira mu sizoni y'ebyamagero, mpulira mu nsi ey'omwoyo mu kanisa mulimu omuntu Mukama ayogera nange ogenda kufuna ebintu mukaaga nga babikuwa buli, ogenda kufuna ebintu mukaaga bagenda kubikwa buli yonna. Katonda agenda kuwa ebintu mukaaga muyambe. Waliwo omuntu bona amafuta gakubyako ebintu mukaaga bagenda kubikuwa. By fire, by fire. Sizoni y'ebyamagero ebigwako ndaba nga bakuwa ebintu mukaaga nga babikuwa bakuwaliwe. Waliwo Katonda akola ebyamagero ebintu mukaaga. Mukama ayogera n'obulamu bwange ogenda kufuna ebintu mukaaga. Ndabula ebintu mukaaga nga biva mu ngulu nga bica nga biva mu bulamu bwe. Gamba ayi Yesu tetunula butunuulise bimukola mafimu namwe abali kukwata TV mugambe ayi Yesu olwaleero kalubeera olunaku lwange, kalubeera olunaku lw'okukyalibwa kwange. Gamba ayi Yesu olwaleero kakuba okukyalibwa kwange. Gamba ayi Yesu, ayi Yesu, ayi Yesu walawo obukalukakana obulakalukakana bulamu bwange era n'amaanyi go gonna. Gamba ayi Yesu bibiyegegere bulamu bwange bugakana olunaku olwaleero, bugakana olunaku olwaleero, bugakana olunaku olwaleero, bugakana olunaku olwaleero, bugakana olunaku olwaleero. Waliwo wano omuntu olwadde mu muyaka gw'ebyenfuna amafuta agakukakanya gagenda kuva ku bulamu bwo olwaleero. Katonda akakanya omuyaga gw'ebyenfuna mu bulamu. Olina omuntu gwongezezako okukoleraku ssente naye omuntu oyo takuwa ssente. Olina n'omulala gwenda bakwakulira essimu ng'oyagala okufuna ssente naye n'atakuwa ssente, naye omuyaga gw'ebyenfuna. Waliwo omuntu ono Katonda akakana omuyaga gw'ebyenfuna mugenda kukakana okuva mu bulamu bwo. Ndaba amafuta nga gava mu ggulu, ndaba amafuta agatali ga bulijjo, ndaba amafuta agatali ga bulijjo nga gajjamu omuyaga gw'ebyenfuna. Baki bayogere mu Mukama Katonda yakyagala okukola mu bulamu. Namugambe ayi Yesu, ayi Yesu okyalire, ayi Yesu, ayi Yesu okyalire, okyalire. Yogera n'amaanyi go gonna okyalire, okyalire. Oyinza baaba baweereza omukisa nange okuba omukisa, nange okuba omukisa onsizeko ekigume. Tandika okufuna olujja oyagala, tandika okufuna olujja oyagala kubanga Katonda akugjako ekigume.
wakati wo kusaba waliwo ekisa kigenda okuvaako. Muyambe wakati wo kusaba waliwo ekisa ekigwaako. Waliwo emikolo gyonna Mukama akyalina osikekolo muyamba gasibula eddoboozi endagala kulimulira yogera mpulira eddoboozi lyo Mukama okyali yagamba ayi Yesu, ayi Yesu olw'amafuta agali ku musumba kisaakye ak'obugagga nange amafuta ago gantomere gamba ayi Yesu amafuta ag'obugagga nange gantomere ak'obugagga gantomere gakinkeeno otawule mubaavu otawule mubamisiraani oyingiza mubalina omukisa nange njagala kutambula mawanga gamba ayi Yesu etakiikeeno onyingiza omukisa ogw'amawanga onyamaze omukisa ogw'amafuta ag'obugagga njawukanya n'ekikolimo kya famire waffe njawukanya n'ekyoyo ky'obwavu n'ekyoyo ky'okufiirizibwa n'ekyoyo ky'okufa ekiri mu famire waffe kinjawukanye nakyo olwaleero njawukana n'okulemererwa, njawukana n'okufa, njawukana n'ebisibe by'okufa. Waliwo Setaani y'abayagala okula mu kifo kino, naye njawukana n'okufa nakigenda ndaba omusaayi gamuba, ndaba omusaayi gamuvaako. Saaya muyambe njawukana n'okufa omusaayi gabakuna njawukana n'okufa. Waliwo sibiri kubatunula tuli mu firimu erinnya lyo nga tukirabirana etunyomya ensonga kituka lyonna erirana nange leka ndyebase erinnya lyo. Wabalisha mikono tuli mu kusobola.
n'okusinza Mukama. Waliwo abantu mubadde basatu mubadde wakati mu muyaga naye Yesu ajja gye muli egasiiko eno agenda kukakanya omulala gwammwe. Ndaba abantu basatu Katonda alakakanya mu muyaga gwe tubaddemu. Waliwo omuntu abadde mu muyaga gwa famire, waliwo omuyaga wa famire yammwe naye omuyaga ogwo gubadde gukulondoola omuyaga gwafamire bagezanga bakuloga bakusindikira ekyoto bagezanga okulaba ng'okoma bagezanga okulaba nga bakusikiriza bakoze ebintu bingi olemererwe naye Katonda akuuza mu muyaga ogwo. Waliwo omuyaga Mukama gwakakanya waliwo omuyaga Mukama gwakakanya. Negera mu nsi ey'omwoyo, negera mu nsi ey'omwoyo, negera mu nsi ey'omwoyo, negera mu nsi ey'omwoyo. Mu bayimbi mulimu omuntu mu bayimbi ndabireko omuntu nga Mukama akulonda mu bayimbi ndabona omuntu nga Yesu amukwata ku mukono mu bayimbi walimu Yesu wamuteekera ekigero waliwo amafuta tegagenda okubaako waliwo omuyaga guli ku bulamulo naye Mukama akukakanya mu bayimbi waliwo amafuta agava mu bayimbi ate wakati mu ggulu nendaba Yesu ng'asigayo omuyimbi wakati mu bayimbi oba amafuta agamukwako. Waliwo omuyaga Mukama gwakakanya niyo ennyumba gyendaba bagirese ne bagiteekamu eddagala. Waliwo ennyumba gyendaba nga bagiteekamu eddagala naye nga tokimanyi naye ng'oli wakati mu muyaga naye eddagala lyebateeka mu nnyumba ye eddagala lyebateeka mu nnyumba ye nga tewali Katonda alitolela kiiko eno omuyaga gwakuvaawo tekiiko eno. Waliwo ennyumba eriwo eddagala waliwo ennyumba gyendaba eriwo eddagala naye eddagala liri mu nnyumba ye ekakiiko eno livaayo. Bagatagala mu nnyumba, bagatagala mu nnyumba. Basirika eddagala, basirika mu nnyumba yo naye Katonda alitolela eddagala tebasirika mu nnyumba yo. Waliwo omuntu gwendaba, waliwo omuntu gwendaba, waliwo omuntu gwendaba mu famire yammwe abandi bakulemeka olukuboleero abandi bakulemeka olukuboleero ngabangaloose amafuta g'okusikira bakugande olina bamusikiriza bali bamusikirizayo babadde bangaloose babadde bangaloose bakoze ebintu bingi bamusikirize naye olwaleero Mukama akuwa obulamu olwaleero Mukama akuwa obulamu waliwo abantu Mukama akuwa obulamu waliwo famire Mukama akuwa obulamu waliwo amafuta gegagwako bayagala ereberere walina ne by'olyotandise ne babirinnyamo ne bagezako kulaba nga babisikiriza naye
amafuta gago amani Katonda gakukwako amani Katonda gakukwako waliwo Katonda gwatasa namugamba Yesu nsabotase Yesu tasa bakateka mwokwenda kulemererwa bakateka kwagalisa kulemererwa naye balimu amafuta bereru bannange nakyali wakati nokusaba Yesu alina ekintu kyagambye mbadde ndi kulamulamo ya Katonda naye omuntu ono nga Yesu amukata mu mukono ng'akakoona omukwano gwange waliwo amafuta gegagenda okuvaako waliwo Yesu gw'alonda mu bangi mu kanisa eno agambye nti oli mukwano gwe akulondayo amafuta ga Katonda gakuvaako ekisa kikuvaako sagala kulaba ntunula zibiriza bwolobolo kubanga naawe nina obunabbi bwo buli muntu ali ono nina obunabbi bwe nina obubakabo n'omukyalo omuyambe nina obubakabo omukyalo naliwa omukyalo sisitako ibirya waliyo waliyo kubaho na yeye mwenye ndani za familia
ebisabo bwakwatibwa kubanga oli wakati mu ndagaano naye mukama akukozesa mu ndagaano ezo kama ali Yesu buli ndagaano zonna zendimu olw'erinnya lyange zendimu olw'omusaayi gwange zendimu olw'ekika kyange nzitolokamu otandika kutoloka yogera ekigambo kyotoloka ntoloka mu famire toloka mu ndagaano toloka waliwo abatoloka zizo zitolokamu toloka mu ndagaano toloka endagaano zomeza famire ozitolokamu buno muyambe ate balika muyambe buyakoloka muyambe muyambe buyakoloka atoloka nawe toloka tena watu wamekoloka toloka abasubula mubaleke mu maaso tebabalinnya mubaleke mu maaso gamba Yesu toloka mu musaayi gwonna obwayiibwa kub'erinnya lyange buli lusaale lwe baanywa ntoloka Mukama waliwo omuntu muzibiriza amaaso wanika emikono gyo abantu muli babiri Mukama abalonda abambaza amaanyi ag'obugagga abasukkulumya muli babiri Mukama abasukkulumya wanika walisa emikono gyo amafuta agakakwaka agatali ga bulijjo muli babiri amafuta agabavaako musukuluma bikawe byakoba amafuta gabagwako obugagga amafuta gabagwako balikunya n'esibikono nabagambye tosikwata ku mwana wa muntu Yesu yakwekwatirako wonna mwoli mukoboolyomaleka Yesu bonna akulondoola waliwo omuntu wali wano olina omuntu eyabula ekyamazima omuntu yabula mu famire yewammwe naye omwoyo gw'okubula gumadde guli mu famire yewammwe naye Yesu akujja wekakiiko eno omwoyo gw'okubula Mukama akujja mu famire yewammwe abantu badde bajja babula abantu mubabulako ne babamulako naye omwoyo gw'okubula gumadde mu famire yewammwe naye Katonda akujja wekakiiko eno omwoyo gw'okubula mu wekakiiko eno okukubula abantu basatu amafuta g'okuvuga emmotoka gabagwako mu kanisa waliwo abantu basatu mugenda kuvuga emmotoka zammwe amafuta gabagwako muli basatu amafuta gabagwako mugenda kuvuga emmotoka bayambe amafuta gabagwako amafuta g'okuvuga emmotoka gava mu kanisa eyo ndali ebisimulizo bisatu nga biva mu ggulu nga bituula ku mitwe esatu ebisimulizo biva mu ggulu biva ebisimulizo by'amateeka biva
nsaba tuyambeko ku baana abo kasha nina omuntu gwendaba mu kanisa sikulaba bulungi naye nina omuntu wano gwendaba amafuta g'okuzimba balina bwe baggamu gwendaba mu kibiina amafuta g'okuzimba balina bwe baggwaako ogenda kuzimba amafuta g'okuzimba balina bwe baggaako mwamukwendemu mugenda wanitemekana waliwo omuntu ogenda muzi waliwo omuntu amafuta g'okuzimba baggaako mukuyenyonga bafutakanakulaleko ate kuzimba ogenda kuzimba abadde tebagala ozimbe abadde tebagala ozimbe naye amafuta gakulwako muyambe ogenda kanisa wakagenda genda wajja kuwonyabona wajja bamusibasiba wabasibasiba naye kati ogenda galyotabafa yonna kyobadde osinziira naye otuukayo ne kutaano eyo tenenyera gyosindikira kutaano eyo etaano eyo nayo kutaano eyo gyosinziira sisitakwati walinde mikono zikiza omukono gwa mukama naye kugwakawo ogenda kukola ebintu ebitadde mu myaka gyo amafuta gakugwako mu linnya lya Yesu bayogera mukama bayogera mukama ekisa kyakugwako ekisa omukisa gw'obulaga bukugwako omukisa omukisa nakusanga olungi nakuyingira mu bulamu bwo mukama bagenda okole ate obuweereza era kuweereza mukama. Yes, where is the grace? Where is the grace? Fire! There is something God is doing. Lord, Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo, oŋŋambye olina omuntu gw'oyagala okuggyako ekikoliko ky'obwavu. Reko sekete sente ezo ziraba mukama alina gwajjako ekikoligo ky'obwavu ogenda kulwana okuzikwata kubanga emizimu gino tegyagala osumulule shekete libakasekete rakasekate rakasekete omuwala oyo jangu olwanenga bw'osobola mukama gwe jangu olwanenga bw'osobola okwate sente ezo zitwalizizo olaba ezisimu jangu okwate sente ezizo sekete kareko sekete Riko sekalimaka yakaringo kosekete yakatemo kere rekasikaya n'omumala oli alwanenga bwasobola ajja kwakusekese oli rekosekete karekose jamu
Reko sekretari mokosi. Shakata. Raka sekete. Tukusika. Kusikwata. Tachino cha mafuta. Amafuta. Gegalino kumulondo. Reko sekretari makasia. Tukusika nodwalize. Tukianga nodwalize. This is spiritual. It's not physical. Mulekeni wabaye. Fire. By grace and by fire. Wakukete tuwafunye mitwale na nochiwele mtulisi na yetu kwa hivyo rwana kwa tabu sana yetu kwa hivyo chipuka. Yes! Chipuka choma na gana naki. Chipuka Chima na nobula mungu. Chipuka yola kawale. Yes! Fire! In the name of Jesus. Fire in the name of Jesus. Rwana gana naki chipuka. Mushayo moyo kapenda mbona kitina wewe kaka bwana sobora kuzisikawo nasitaka musabo bali wetu kutumako kumaka wali wa mani nakatona ebyakusirebe wamwe ebikagala mutakawale ebikagala mutele mumaso bana gana tutigenda kubana gana shirwana gana nawe sigenda kubana gana nawe kumaka wali wa mafuta mutitoki akatali na uli yes ekata wali gana olinja mumaka kwa kuulisi na kuna mfano na kuna moyo lugha na yeye kama Tigenda. Olha, ele não pode ver isso. Ele não pode ser desse mundo, aliás.